Sabadumizi wa kabinja ka ADF Musa Baluku, Musa Seka Baluku, isawa zinowenjo gere umusaji ono aliwasi, umusaji akubidwa Musa Baluku. Sabadumizi wa kabinja ka ADF, soko subscribinge, onjigende kukadeka notification, au tulioke tugende maso kutuseko updates zona amanya MC Morio wendio kulaba ntukutusako esonga ngawe zimili de. Boba obado tugobera bulungi wanakumkuti The Buzz UG, updates zona mbadenzi kutusako engeri abasajja ba UPDF. Neje ilia Kongo, ingeri jeba kubamu Abayekera ba ADF wali mugwanga ilia Kongo. Na kunga biri emabega, na kutusako amaule ne ugama nti ejeri ya UPDF. Baso vado kubanga bakola surprise attack kubesi za Abayekera ba ADF wali mu North Kiv, Eastern Kongo. Ira surprise attacks zino za agenda successful. Eje ilia UPDF ngaliko lila wamu neje ilia DR forces baso vado kubanga bakola surprise attack. Wabula mu surprise attack ezi za kolewa. Amauli agali kuguruani gala ganti, oluvanyuma ula surprise atakezo kugenda maso, saba dubmizi waba yekira ba ADF Musa Baluku, yabula, tasobola communicatinga, wabula abakulu mmaje bavude ni baga manti, Musa Baluku yandiba yafuna obuvune, oba yandiba yafa, mubulumba ganyobu, wabula tebana bakubanga bachika kasa. Wabula baga mantibacha ageza ukulaba mantibamu tracinga na ye Musa Seka Baluku saba dumizi wa kabinja ka ADF achabuze oluvanyuma lobu lumba ganyobo obwali obamanyi. Ila esawo zino wenjo gerira operation zicha agenda maso. Abasajja ba ADF bacha ageza ukulaba anti ba clearing a ground. Bacha ageza ukulaba mantibaku ba Abayekera ba ADF. Musa Baluku msajja wa tabu, Musa Baluku msajja abade wa amanyi dala. Yomu kubasajja abade abamanyi mbayekira wanumugu. Kukontinenti ya Afrika. Musa Baluku ya taking over obukulembeze wa ADF oluvanyuma lwa Jamiru Mukulu eyali omukulembeze wa Abayekera ba ADF okwatibwa. Jamiru Mukulu yakwatibwa mwaka gwali gwa 2015 era government ya Tanzania yamukwata. Oluvanyuma lwa Tanzania okwata Jamiru Mukulu bamuwayo mikono ja government wano mugwanga eri ya Uganda era wenjogera Jamiru Mukulu ali mukomera. Wabula oluvanyuma lwa Jamiru Mukulu okwatibwa balo zanti akabinja ka ADF bakamaze amanyi wabula Musa Baluku yasobola kubanga takinga over kubanga Musa Baluku yaberanga ku lusegere lwa Jamiru Mukulu ye yali omusajja we okulu lusegere era yali musajja wa amanyi era oluvanyuma lwa mukama we Jamiru Mukulu okwatibwa ono yasobola kubanga taking over wabula ono okuva mu mwaka gwa 2015 asobola kulaga nti ate abadde wa amanyi okusinga ne Jamiru Mukulu bali baloza akabinja baka maza amanyi na yate Musa Baluku abadde musajja wa amanyi nyo okuva 2015 kutuuka kati omusajja ono akabinja abadde ayongeroka okulaba nti kafuna amanyi era kabadde esawa zino wenjogera akabinja ka ADF kabadde ka connectinga n'Abayekera ba Islamic State era emabega kwao obulumbaganyi obadde kugenda maso nokutukao era Abayekera ba Islamic State mujukira bulungi bavaine bagamanti akabinja kawe aka ADF kekasobodo kubanga katusa obulumbaganyi obo kugwanga lya fe eriya Uganda era kikulagira danti Musa Baluku yakola kinene kulaba nti akaye akabinja ka Abayekera ba ADF ba connecting na Abayekera ba Islamic State abawanga la wali mu Central Africa. Omusajja abadde wa manyi abadde wa tabu wabula esawa zino omusajja achabuze bacha ageza kulaba nti bamutracinga naye tanaba kubanga alabika ko era isonga lwachi mpakomanda bavuden bagamba nti alabika yafira mu bulumbaga nyobo obwasobola kubanga butukao ku base za Abayekera ba ADF baba kubabu binyo era bagamba nti babate yafa alabika esawa zino yekwese ageza kulaba nti yekweka kubanga esawa zina maula agali ogalaga nti UN naye ebadde emunonya ne USA mwana nzalwa yeri ekasese azaliba wali ekasese naye abadde musajja watabu kigambibwa nti no musajja okuyingira bana Abayekera yayingira akabinja ka ADF nga akyali mwana mutonyo yesonga lwaki abadde musajja watabu abadde musajja nga tasaga ye Musa Seka Baluku era yaliko ne imam wano mu kibuga Kampala Musa Baluku naye abadde tasaga wabula esawa zino kiryo kiraga nti omusajja ono yandiba afudde. Abasajja ba UPDF nga bakimanyi nti parliament yavuddeyo neteka pressure ku government nga bagamba nti baveyo banyonyole lwaki basobola kubanga batwala ejiri eggwanga mu ggwanga erya Congo nga parliament kyebawadde lukusa. Esawa zino parliament eyagala President Museveni ne government baveyo banyonyole sente bazijjawa ebintu bye bakozesa mu lutalo babijjawa
wabula esawa zine chiyo bo aba UPDF bagamba nti tebagenda kuva Kongo kati nga tebana bakulaba nti bakubye Abayekera ba ADF oluku ku mutwe. Abasajja ba ADF bagamba nti tebasobola kuva Kongo nga tebana bakutika kasani kitufu ddala abasajja ba ADF tubakubye oluku ku mutwe. Era bagamba nti parliament nebevaayo nebateeka kuninga tebasobola kuvaayo kati. The buzz yuji kwetu chayo kulaba ntukutusako esonga ezenjawulo mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobola kubanga ofuna updates zonna. Nawe, bobo liye yongo mazo kusubscribinga, big up.